Tusinzira ku Uganda ni lifestyle, bwe tubaweereza okuva ne Kampala, mwebale nnyo okubanga mutugoberera mwenna gye musinzira, mwenna batumiddeko buli mujoli, mwebale nnyo akaddeko waayo n'obeera ku lifestyle n'otugoberera n'ocelebrating nga naffe obudde, mukola ky'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Kakati, Jennifer Fulfiga, ono, ensi eno, sente ekyusa obulamu bw'abantu, sente ekyusa mindset z'omuntu, omuntu bwabanga abadde mwavu sometimes nafuna mu kusente ebintu bikyuka. Jennifer yomu kubaleka nga bakyusa embeera because of some money zaayina muko. Waliwo agafulumidde ku side zeyo gyafuntuka ekiwuye gyanywera gyatera okunywera omwenge mu kabaala ke bayita Amrock. Akabaala kano gye yabadde agenze okuddamu kunywa kenge gye yasanze abavubuka musanvu. Avuka musanvu wano ne bamukuba olube mu bbaala ne bamusaba kasente ka President Museveni. Bamugambye, Jennifer, tukusaba kusituwe kusende za Museveni. Jennifer okumulangira nti sende za ina za Museveni kyamunyiziza nnyo. Nafuluma n'amanyi amangi, nagenda ku polisi, naayita polisi, neja nekwata avuka wano musanvu, nagenda n'abaggalira. Kumusaba sende za President Museveni, ya gamba, yeye kulira sente ezize, tazijja ku mayi Museveni. Bwatu gamba okusinziira ku ye, which I don't think is true, kubanga mbadde nga mulaba nga mwavu wano. Paka luwagenze mga musaidi ya NRM na afune mbono kempia na afune ofisi na wanganazi okubala kusente zibandari. Na ye, bubango olimukulembeze if really it happened, nga wakuta afuka wa Nova Siva, olukwa ba kusabye sente is a President Museveni, then it was very wrong. Mwosanga checha kukubesi sane mu geti yojimade mgezo kola. So, ono mchala chivichi wakuzize, sichirunji. If really abantu oba sibye nga sibye akusagirira unless nga lwe nsonga endala esinga kweyo, but bwe ziba ngensonga gye bawa kukusaba kusendeza mu Museveni n'obateeka mu kkomera, then kiwakoze kyade kikyamu. Omukulembeze olina kukola bw'otyo. Olukati bwolisi kakaawo bwoli kiri bakitya ola President Museveni bamukuba mu katyo ne bamuvuba mu buli mbeera yonna nasigala nga tana n'omugwa akutteko, then who are you okukwata abavubuka n'oba siba olwokuba kusaba sendeza mu Museveni? Oyagala kwewakana sendeza zonna siza mu Museveni? Owakanamu obuke okiki? The money you having said is I'm 70. You have a day, bebazikuwade. Mbobo ina mkusendo zifunye mwaka guno. Sina mwaka guno miezi jino. Getulimu miezi nge sato. Uwe ingiri demo NRM. Goita mumikono ja. Katha ni kusasila guwalo jere gange mabiga. So, if really, wabasibie, iluwecho cha kusaba sent, then wakoze chichamu. Eyo, mkule meze takula wacho. Mbumuna atusuka kate mja kutufu kire chizibo. Nobo cha agambi wako kweli. Ye mkuchalo ya Jennifer Fulfiga tuja ungele kufuro inga kusonge yo tulabe ateje biya gwele debi ya abonenga abutupaja ujeta mbala mnaga tuwe kusendeza Museveni no tumia mpwese kaina jene wakuata obo tegeze zaati okuja unge tiba kulumba kanyini maga lukulachi okutu sako wulabe maybe neenga checho ye mchalo Jennifer Fulfiga alabe kamanyi gamo yongede alaisi no kusiba abantu musonga mwengalo.